Kulugano kusiba nina wajeseka umulambaja. Wele tumukudia mwesi wale kukule kujama zaba seka. Abawalimu abeetabye mu jjuma ya leero ku muzikiti gw'e Budde mu disitulikiti y'e Butambala bawanyisiganyiza ebisongovu omubadde n'okwerangira obusamize n'okusuubiza okweggirayo amajambiya ng'entabo yavudde ku muwalimu akulembeddemu okusaala Haruna Mutebi agambibwa okuba omusamize. Teach it to Boka. One. Abawalimu abakyankalanyiza Juma bakulembeddwa mu Mujungute Dirisa Mugalasi era ng'okulumiriza Mutebi kidiridde okufuna bwino ku muwalimu ono nga bwe yagobako mu kitundu ekimu olw'ebikolwa ebivvoola obusiraamu omulina okusamira. Tateekeddwa kusaaza bantu. Kabeere ng'oli afaanana atya? Kabeere wa ngeri ki? Omusamize tasaaza bantu. Ffe ekituganya okusaala, Omusamize Haruna yabadde asoma khutuba. Olala tuwagende ebumba eri ku basawo. Jamaa twamala emyaka ebiri ng'osamira ebuyijja. Oyiga ddagala. Era ewange wali free. Ye waba ayagala tugende ewuwe naffe tutambule tulabe. N'akaziga akali ku kiyungu ke bazimbira ku kiyungu tukagule. Olabe bw'otasanga mu mbugo na lubaale. Tetulamwe batabuligi, wali mutabuligi. Nga bagamba nti kabulengana okusaala Juma naye omusamize tebajja gyetabamu. Obanga bya busiru, obanga bya magezi naye Allah subhanahu wa ta'ala mu kitabu Qur'an. Juma eya Mutebi gwe balumiriza obusamize egenze mu maaso era oluwedde abazize nabo ne batandika eyaabwe gye bagamba nti entukuvu Allah gy'alina okuwuliriza. Olumu twagenda newuwe ng'atutte okusomeddwa ng'ebyoto bya lubaale biri mu manju n'empaanyi z'agenda asimbye zeetooloola. Abawalimu nga bataano tebatukkiriza kutusaaza bagenda boogera bya bulimba bagenda batukonjera naye nga bye boogera tebikola ki tebiriiyo byakukonjera buki oyo yennyini yayogera amaze yamala emyaka ebiri ng'agenda eri asamira ebuyijja ng'asamira mbu ayiga ddagala Ganda. Nyina we yafa yali muntu wa byawonge kwesiye yagina ne lubaale we yenna kati bo bagenda kugenda kuwonoona bwonoonyi. Omusajja oyo baamukuba n'emiggo nga bakaayanira lubaale ebyebigundi by'ekika kyabwe nga yayagala okubeera naye ng'amukozesa ng'olwo tebannamukola ki tebannamugaba kibugga wano we yali nga takyasaazaawo ng'adibye ne bamugaba ekibugga ab'ekibugga bamumanya ne bamugoba kati olwamuzza n'ayagala akomewo atusaaze. Era y'ensonga lwaki obadde omulaba ng'atambulira ku muggo mulema kyekyaleeta ebyo. Bakiri ekiwayo ekirumiriza Mutebi obusamize kisaala ng'ekya Mutebi kigenda mu maaso n'okusonda ssente ez'okuddaabiriza omuzikiti. Akulira amasomero g'obusiraamu empigi Butambala ne Gomba Haji Ahmed Mukiibi Serunjoji kabuze kataagwe w'ekigwo bw'azze okusaala n'asanga ng'abaddu ba Allah beekutuddemu. Avumiridde ekikolo ekyabakulira obusiraamu okwerumiriza obulogo n'asaba basonyiwagane bw'atyo n'akubiriza n'abazadde okutangira abaana okutaayaaya mu luwummula luno wabula balukozesa okusomesa abaana eddiini. Muwalimu Mujungute waliwo abawalimu abazze ne bamuwooyawooya ne bamugyawo. Andrew Mugonza yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV e Butambala.